demu olw'ensonga nti obululu bugenze okubalibwa omulundi ogusooka nga bakabalako ebitundu 99 nga balaga nti awanguddwa era n'agamba nti bannange nze nsazeewo mbeere nga ndizayininga kubanga nti wadde obubonero bwe bansinzeeko butono nnyo awo nno tutunuulira ababaka abagenda mu palamenti ya Sweden kubanga bano aba right wing bafunye obululu 173 naye ng'ate bali aba center left balina 176 kati bagamba nti bwe baba tusinzeeko abantu basatu bokka ekyamazima baba tusinze wadde anything win naye bawiine ebyaddala nabwe kito baba tuwangudde ye n'agamba nti nze olunaku olwaleero ngenda kubanga ndizayininga nve ku bukulembeze obwa ku kifo kino ekya prime minister n'okulembera ekibiina olw'ensonga nti nemereddwa okitwala ku buwanguzi. Aba wangude bakola nteekateeka ya kulaba omusajja mukulu ogulaba ya F. Kingston agenda maso n'okuba nti alangiridde agenda kubanga ateekawo ate enteekateeka empya era alonde government egenda okudda mu buyinza. Omukyala oli Anderson ye mukyala yasookera ddala era yasoose okubeera prime minister mu Sweden nga mukyala naye ku mundu guno obuyintu byagaanye era n'abanga obukulembeze abuvaako obw'ekibiina kye ate mu ngeri yemu olw'okubuwanguzi ono bwe yafunye n'agamba nti sikyasobola kubeera nga nkulembera ekibiina kyange nnemeddwa okitwala ku buwanguzi ku mundu guno wadde batusinzeeko obubonero obutono nnyo. Ekirungi mukonda kwa Sweden nti kyatteeka bwe balonda omulundi ogusooka balina okuddamu ne babala obululu obwo ne bwe babubala ne bagamba nti bye twakabalako ono yasinze it is mandatory balina okuddamu okubala omulundi ogwokubiri bokka kasiza ddala tubaze ogusooka twetaaga recount era bagiddamu eri mu tteeka teriiko kubuuza teriiko kusaba teriiko genda mu kkooti era basuubira okuddamu okubala obululu obwo naye agamba nti nga bwe babaze omulundi ogusooka n'omulundi ogwokubiri bwe tunaaguddamu oguli mandatory era ddala bampangudde nnina okubanga nteeka wansi ate mpa omulala oba oli awo ayinza okutwala eggwanga lino mu maaso mu ggwanga eri Amerika. Donald Trump omanyi bulungi Donald Trump